obubaka bwa Ssaabasajja enteekateeka eno mugijjumbire nnyo okusobola okulwanyisa endwadde ez'enjawulo omuli mukenenya, kansa w'engeri ez'enjawulo zonna. Abasajja ntera nnyo okugayaala okwekebeza prostate cancer n'endwadde endala ezitta abantu olw'okugayaala okugenda mu ddwaliro. Tusaba bulijjo tweyunire nnyo abasawo ku nsonga y'obulamu n'okwekebeza. Abakulu bonna aboogedde nga bwe bagambye, bwe tutasoosowaza bya bulamu, ffe abantu ssekinnoomu mu maka ate ne ku ggwanga, byonna bye tuteekateeka bijja kugwa butaka. Endwadde ez'omutima, endwadde ez'ensigo, endwadde ez'ekika ekyo tetuzitegeererawo, so ate nga za bulabe nnyo. Era emirundi mingi tugenda okuzitegeera nga zikuze nnyo, ne tubuna amalwaliro, essente entono ze tulina ne zitugwako. Awo nno mbasaba abantu bonna Kabaka gy'atuteera ensiisira zino, mukozese omukisa twekenneenya embeera y'emibiri gyaffe. Mu nsiisira zino Ssaabasajja Kabaka abeera atubagulizzaako ku nsonga y'okusoosowaza eby'obulamu bwaffe.